Polisi efulumiza katambi n'ebikwata ku bantu abasatu ababadde batambulira mu motoka ya Benz abafudde oluvannyuma lw'eggaali y'omukka okubasaabalira ekinnawataka ekisangibwa Nakawa mu Kampala. Abagenzi ye Kalorina Turinda ng'abadde muyizi kwero DC, dereva Nobert Tezikalo w'emyaka 35 ng'abadde mu Punta n'omulala ate namanyika mannya ng'ababadde batambulira mu motoka namba UBJ Noti 53N. Omwogezi wa polisi ebiduka mu ggwanga Farida Nampima ategeezezza nti wabaddewo obulagajavu ku dereva olw'obutagoberera mateeka nga tonnasala luguudo lwa ggaali ya mukka. Ye bwe yazze yaindiketi nze nawe tomulundi gumu nga ne train etuuse nga ne taali ya train kweriri nga train terina wedda ne kube motoka yaabwe. Kibi nnyo nti twafiiriddwa abantu bano. Agamba nti mu mateeka eggaali y'omukka iyo tetomera. Ate bw'oba onatera otuuka weruli mu mateeka olina okusiba ekidduka kyo n'oyimirira n'otunula ne weetegereza n'owuliriza n'olaba nga teri kijja n'olyoka osala oluguudo lwa train. Mu ngeri y'emu poliisi ekyagenda maaso n'okubuuliriza ku kabenje akagudde Kalule ku luguudo lw'ebbombo ne kafiiramu abantu 10 ababadde bafe bwayise nga bagenda ku mupiira oluvannyuma lwa takisi okwabika omupiira n'etomeregana ne Elf ne Zevulungula. Driver mwennyini teyafudde owa takisi yawonye naye driver wa tipa naye yamaze n'afa. Kati abantu abo bafudde 10 tuzula ebibakwatako n'amannya gaabwe. Nampima ategeezezza nti dereva wa taxi ye Richard Sembo w'emyaka 22 ow'ematuganga akyali mu ddwaliro so nga tennavaayo muntu yenna agamba nti ye nannyini taxi eno. Akabenje kaaguddewo ku lunaku lw'omukaaga ku kyalo kibisa okumpi n'ebbombo. Tujjukiza abantu bonna nti bw'oba tewatendekebwa kuvuga kidduka ng'era tolina pamiti kukkiriza vuga kidduka ku luguudo tuvuga kidduka kyonna ku kkubo oba omenya amateeka okola ekyo wammanga. Asabye abantu okufaayo okukyusa ebiwandiiko ebikwata ku mmotoka zaabwe. Osanga omuntu ng'emmotoka agivugidde omwaka mulamba n'okusukawo naye ng'emmotoka teri mu mannya ge. Katufu n'obuzibu nammwe nga kabenje kaba kaguddewo. Tetumanyani gwe tuwa report. Abantu 36 be baafiridde mu bubenje obwaguddewo omwezi oguwedde ate abalala 10,16 ne batusibwako ebisago eby'amaanyi. Kibi nnyo, tusaasira famire z'abantu abaafiiriddwa abantu baabwe mu bubenje era tusaba buli muntu avuge n'obuvunaanyizibwa ku kkubo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.